Ono mwana talala, ono mwana guno omwaka lunaku lwe luno kiri kitya bannaye abanjagala mwenna manya Pinky nga mbakoola mwenna olunaku olw'enkya nga 7 September tugenda kugera wano ku Jahaz Pier, temugenda walala wonna, gwe buli boda gy'okwata ogigamba oba akamotoka kagamba tugenda Munyonyo ku Jahaz Pier kusaabala na Mikie Wine. Show time, see you tomorrow, tugenda bakuba omuziki. Tatera kukola drops. Balina akayimba ke bayimba ate kanyuma. Tatera kukola drops. Tatera. Yajja buzzi. Bw'aba ayagadde. So nakamulaba ku show, namulaba ku ya Irene. Nambiru. Yali ku Serena, nakalaba. Serena. Kajja ne kaperforminga, yali Irene muzito. amwagala. Oba yasumulukuka simanyi, yali muzito by then. Nakatannaba. Irene amwagala ng'omuntu. Tugende ku nsonga ya Gravity nga tunagenda ku nteekateeka za Gravity eziri e Lugogo. Kyatteeka nti buli mwaka oba olina okukola ekivulu? Si kyatteeka. Kisinziira ggwe nga bwe weewulira. Ye Gravity yeewulira nti buli mwaka asobola okukola concert, kuba concert ebeera ya bbeeyi. Okugiyimirizaawo giteekawo miliyoni 2 plus okugiyimirizaawo. Kati Gravity alina advantage ye ti alina mikwano gye abagagga bamukwatirako, ate nga bw'omanyi nti alina side ye naye ng'omuntu gyawagira. Buli w'okola concert bakusupportinga. Kyova Gravity atuuka ku show nga tiketi abantu baazigula, nga ye alina like ng'alina abanene abaazigula, alina zigabira bantu. Ke kano ke bagamba nti agaba ngabe. Babeera baazigula abakulu. Oli asobola okujja n'amuwa miliyoni 50 ng'aguze tiketi. Of course ng'alina ozigabira abantu. Ye baba bamuwadda ssente. Kati ate ako nkategedde bulungi. Ye baba bamuwadda Kubanga kati ffe ssente. bulijjo batugamba nti tiketi agaba ngabe. Abeera yafuna dda ssente. Naye embeera nayo nkola nnungi. Nti asobola okufuna mukwano gwe Nabbanja, nga bwe tumanyi nti Nabbanja mukwano gwe Prime Minister. N'amuwa 5. N'amuwa 5. Be bantu enkumi mmeka? Bbiri bitaano eno. Bantu bbiri bitaano. N'agaba tiketi enkumi N'agaba, bbiri bitaano. n'afuna omulala, n'amuwaayo endala 2. N'afuna omulala n'amuwa biki, we bityo. Kati mmwe musigala mugamba agaba tiketi, kati agabe tiketi yafunirewa? Kitegeeza babeera baaziguze ng'alina oziwa abawagizi. Ekyo ki, does it, ekyo kikuyamba okumanya amaanyi go ng'omuyimbi? Kubanga e Kampala waliwo abantu nga n'akadodi bakagoberera. Butereevu. Nga ye akeera ku makya anoonya pate wa weekola ki? Pate wa weeri. Yakimanyi nti Gravity muyimbi munene, waliwo abayimbi abalina okujja omuwerekera. Nga bw'omuwa tiketi alina okujja. Oba akwagala oba takwagala. Ekyo kiba kimuwadde omukisa okumanya amaanyi ge ng'omuyimbi, bw'abanga kituufu asobola okuba n'agenda n'atunda tiketi ze, oli n'amuwa obukadde 50, n'akuba tiketi ebikumi bibiri mu bitaano n'agaba za bwereere. Kijjayo bulungi amaanyi ge okutandika okwepima ng'abasajja abakamyoni abaalanganga, n'afuna basiponsa, abantu ne bajja ku mulyango ne basasula ne bayingira. Ate mukulu wa Buya oyo alina n'omukisa ng'omuntu, kuba tolaba nti bamuwa ssente, naye era akkirira ewa Kisekka abantu ne bagula tiketi ye emu ku emu, ng'olaba balwanira nnwanire. Obadde okimanyi nti n'ayingira mu Owino, Gravity alina abantu be, abaliroko bali nga ye bw'ajja n'abagamba nti embaga ya Isima n'Amina bajja kujja, tebamanyi wa gye yali, tebamanyi oba embaga yo yaliyo, ne bo bajja kujja bawagire Gravity waabwe. So kati abo abantu bamwagadde, bamusapootinze, bamuwadde ssente, era ky'ova olaba tali bubi ng'omuyimbi. Kiri tokinzizeemu. Ekiriwa? Bw'agaba tiketi, wadde aba afunye ssente, kimuyamba okumanya amaanyi g'amatuufu. Of course agamanya, kubanga si buli akuwa tiketi Simon nti ogenda yaba takuwadde transport. Kuba ffe ebiseera ebisinga tufuna tiketi, oli akuwa tiketi nga toyagala nawe n'ogigabira omulala, n'omulala naye nga tayagala. Bwetyo tiketi nnyingi ezisigalayo, naye omuntu bw'omuwa tiketi n'akwata transport we, jjukira transport alina okulya n'ajja mu kivvulu kyo aba akwagala. Abo abantu b'olaba bawa tiketi ne bajja, bawagizi be bamwagala. Okitegedde bulungi? So kati tokitegedde bulungi? Nti nkitegedde. Nti abo b'olaba bantu be. Beyalina omwaka guli ate bagenda kukomawo na guno. Kale kakati sooka otuwe enteekateeka eziri e Lugogo ku kivvulu kya Gravity. Enteekateeka eziri e Lugogo. Badansa nga badansa abakusaidia yeah, creatives ezo. Yeah, man. Tuli set. Okay. Aso zikolebwa bulungi nnyo. Stage mujaba bali mugiwanika, bali mugisabira ebisembayo kuba okimanyi mwana nze Wembule Foundation webezze mugimanyi Wembule nga zze. Balina okunyweza emisumaali egyo. Oba kanegedde ku mulundi guno ate omuntu ayinza okwebuuza n'agamba Wembule luli gula yajja bw'ati eyita mu bbanga biki biki. Wembule agenda kujja atya? Nate twebuuza. Oba kanegedde kuba mutujju waffe. Kati omugazi alina n'abeerawo nga mangu nalaba ekintu ekyo live luli muwalaba ente ng'ekola ki? Okay. Ng'ejja leero osuubira ki? Ate suubira enjovu. Suubira ki? Enjovu. Oba kalekedde just basunirako. Naye ku mulundi guno suubira ki? Enjovu. Ng'eri awo agira kulya ati ekola bweti ebiki? Ebiwawaatiro amatu gaayo. Oba kalekedde otherwise mwana I call upon everyone buli muntu gy'ali ebweru wa Uganda. Ajje mwana akereko oba kalekedde kuba sheno gagitandika mangu. Abantu balataka okuyimba okuva misana. Eno mbaga. Okuva emisana okuba entertainment, okuva emisana okubeerawo entertainment. Bafaani bangi buli omu alina abawagizi be. Ibula Wembe n'omuteekawo wali eri, Edwiz n'omuteekawo wali eri, Wembe n'omuteekawo wali eri, buli muntu n'agenda ewuwe. Uganda erina millioni 4 plus. Kati kitegeeza singa Ibula afunayo miliyoni 1. Ne Wembe n'afunayo miliyoni y'abantu. Ne Edwiz n'afunayo miliyoni y'abantu. Ne Dansa alina omulala ali awo n'afunayo miliyoni y'abantu. Kitegeeza basigazeeyo miliyoni ameka? Bangi ababasigadde. Bangi kati kyekimu ne concert ya leero. Yes. Gravity Omutujju wafuna miliyoni y'abantu. Okay. No man afuna miliyoni zinyingi. Okay. You understand? Yes. So kati nze sirabamu it's a competition. Lwaki ennaku zino like